nangirira okuwonyezebwa eri buli mulwadde mu I declare kaseera. healing on every sick person. I speak to every sick body. Njogera eri emibiri emirwadde Any gyonna power, amaanyi gonna any stubborn disease, buli and I kuvugula mu command it to go now. ngalagira okugenda I say kaakano. now. Ngalagira gagende. Your miracle is about to be back. Ekyamagero kyo kyekiseera kizaalibwe. Victory belongs to Jesus. Mukama yebazibwe, tukwaniriza mu program yaffe ey'olwaleero Good News Moment mu studio zaffe wano Nansana ATV. Amanya Solomon Mwesige, Pastor, Good News Church Ebulenga. Olwaleero nzize ne mukwano gwange ng'ate mukulembeze mu mubiri gwa Kristo Lubaga mu bumu bw'abasumba bwentera okubeera musumba mukwano gwange mukulu ajja kweyogerako amannya ge ne gyavudde. Nsanyuse okubeerako ku ATV. Njagala kwebaza Katonda olunaku lwaleero era mpa Katonda ekitiibwa olunaku lwa nze musumba Nkuusi Christopher era nze nkulembera Kampala West Pastors Fellowship mala emyaka nga 2. Twebaza Mukama olw'omulimu omunene ATV gwekola. Twira okugulumiza Katonda kino ekintu mu ggwanga lya Uganda kibadde tekinnabaawo. Naye twebaza Katonda nti buli mulembe Mukama baako omuntu gwayita olw'omulembe ogwo. Ndaba abasajja ba Katonda emabega eyamu be tukulembera nabo abalala abali wansi eyo ebbalibbali nga batamanyiddwa. Naye njagala kwebaza Managing Director Musumba Solomon Sebo bali omulimu munene nnyo gw'okoze eri omubiri gwa Kristo. Kino si kya ATV, kino si kya Good News, ne kino kya ggwanga lyonna. Era kigenda kubeera ddala omubiri gwa Kristo omukisa mu Uganda yonna. Si bantu bangi b'osanga era nze mbadde sikirabanga era neewunyiza ne ŋŋamba naye Katonda awa abantu bayita abantu mu biseera ebituufu. Mukama asitudde abantu mu nsangi zino naye nga tebalina maanyi ga ku mpewo. Naye okuwaayo eno essaawa n'ogiwaayo n'ogamba nti mujje mwogere ku mpewo, mwogere eri eggwanga lyaffe, mwogere eri abantu ba Katonda, tetukitutte nga kyakusaaga. Nsabira ddala Katonda nti ATV egende ku level endala okuviira ddala ku level kweri egende ku international level. Abantu bonna mbasaba yonna gye muli nzikiriza nti byotalabangako ogenda bira ku ATV. Mukama agenda kusumula, Mukama agenda kutula enjegere, Mukama agenda kumenya ebisiba. Amaanyi ga Katonda weegali, ekisa kya Katonda weekiri. Obulamu bwo weeweeyo ku ATV ogenda kulaba ekitiibwa kya Katonda. Haleluya. Naye n'ebigambo ebyo gulawo n'okusaba abantu abali eyo abatulaba naffe ffennyini Mukama atuwa ekintu kyennyini ekigenda okukola eri obulamu bwabwe baleme okuviiramu awo ng'ate bali ku TV. Amiina. Katonda omulungi omwesigwa, njagala kwebaza olw'essaawa zino Mukama ez'amalya g'ebyemisana. Tukwebaza ekisa ky'otuwadde ku mulembe guno n'otuyita okukola omulimu ofaanana bwe gutya Ayi Katonda. Tukwebaza Mukama olwa media Mukama. Tukwebaza olw'omuddu wo gwe walonda gwe wayawula gwe wafukako amafuta Mukama ku mulembe ofaanana bwe gutya Ayi Katonda. Mukama abantu buli muntu yeeyagaliza yekka naye Mukama wange n'otuwa omuntu afaanana bw'ati mu ggwanga lyaffe. Tugamba ntaata weebale tusiimye tuyimusa essaawa eno Mukama wange tugiwaayo nga twaniriza omwoyo omutukuvu. Yogera n'eggwanga lya Uganda, yogera n'abasajja n'abakazi, abasajja n'abakazi abali ku bitanda, abakaaba, abasinda, abanyigirizibwa. Mukama leka amaanyi go gayite mu TV eno taata. Wabeerewo okuwonyezebwa, wabeerewo okusumulwa, wabeerewo okuteebwa. Abaakwatibwa emyaka 10, myaka 2, myaka 3. Ekigambo kyo kiramu ate kikozi. Ate era okituma ne kituwonya. Teri kigambo ekyava mu kamwako ekiri bulw'amaanyi. Mu ddakiika zino nzikiriza Mukama ebyamagero bigenda kubeerawo okuyita mu kigambo kyo. Wagenda kubaawo okuwona, wagenda kubeerawo okusumululwa mu mwoyo ne mu mubiri. Tukwebaza taata, twaniriza omwoyo mutukuvu, tukwasa essaawa eno ebeere ya muwendo si wano wokka n'eri eggwanga lyonna mu linnya ekkulu lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Amiina. Musumba, ennaku zino tubadde nnyo ku kintu ekiyitibwa obuvunaanyizibwa bw'ekkanisa, amaanyi g'ekkanisa. Kuba ekkanisa Katonda atuyise nga tuli bangi, ffenna tugattagatta eno n'eri ne tuzimba omubiri gwa Kristo. Era n'obuvunaanyizibwa abagenda obutuukiriza obw'ekkanisa, omulimu Kristo gw'ayagala gukolebwe, ogugwe gwe yatulekera ffe tugenda ogukola. Ate juzi nalina omusumba yakozesa ekigambo called but not announced. Bangi baayitibwa
naye tebamanyiddwa. Kituufu. N'enkiga nti ne Mukama waffe Yesu Kristo yennyini kyatwala Yokaana omubatiza okumwanawunsinga eri ensi nti laba akaliga ka Katonda akajjawo ebibi by'ensi. N'abamu ku baali bagoberezi ba Yokaana ne baga nti kano ke kaliga ka Katonda ne bagoberera Yesu. Kati nzikiriza nti mu programu eno tugenda kwanawunsinga abasajja n'abakazi ba Katonda abakola omulimo eno n'eri naye nga tebawulikise nga Eriya Akabu bwe yali amuli bubi ne Jezebel nga baagala kumutta n'agamba Mukama nti gwe tokimanyi nti nze nsigaddewo nzekka. Ekitegeeza bwenfa biba biwedde ebibyo. Mukama naga nti olimba. Neeterekeddeyo akasanvu. Era tugenda kubikola akasanvu Mukama ke yatereka. Abo abakola omulimo eno n'eri nga tebamanyiddwa naye ng'omulimu ogukoleddwa mu ggwanga munene. Naye nga abasajja n'abakazi ba Katonda benkyaza be bakoze omulimu ogwenkaniddeawo. Musumba Nkuusi, tubuulire ovaawa kyaki gy'osumba omaze ebbanga ki mu buweereza? Njagala kwebaza Katonda ngera bw'ogambye nti okwekulayo akasanvu nange nyiza okwebalira mu kasanvu ako okwekulayo. Era njagala kwebaza Katonda ku lulwo olw'okwagala ekkanisa Kristo n'omubiri gwa Kristo gwonna okutwaliza wamu. Amannya ge mbagambye bampita Omusumba Nkuusi Christopher. Nsumba ekkanisa bagiyita Gospel of Life Church wali Natete ku 5. Maze emyaka 2 nga nkulembera Kampala Pastors Fellowship. Obusumba mumazeemu era emyaka 2 mu 2. Myaka 2 mu 2. Obulokozi mumazeemu emyaka 30. Ng'okadiiddemu. Myaka egiweddeko awo myezi giwezeeko ndowooza nga 2-3 twali tucelebratinga ejjaguzo ekyobufumbo eky'emyaka 25. Akatambiko tukalina wano engeri gye bakulabye tugenda tujja kukateekako. Era njagala kwebaza nnyo omulimu omunene kubanga wakola nnyo okusobola okukola nti omukolo guno gubeera gwa kitiibwa. Oluusi twebuuza netugamba naye abantu abalina naffe mu ngeri bwetu tunaabakolera ki? Ne tugamba katubawe bwisaala. Ekyo kkanisa esangibwa ku 5 wali bayitawo wali na 2 bw'otuuka ali Natete n'okyawa n'otuuka ali ku 5 awo wonna buli wobuuza Omusumba Nkuusi Christopher tuli mabega tuweereza Beekeri. Mukama atwadde omukisa atukoze mu tulinawo n'essomero bata Living Hope Primary School. Mwine n'essomero. Tulinawo n'essomero. Ekkanisa ennaku zino ensanyusa kuba edda twabeeranga ku makubo Yesu mulungi alokola wonya nga tuddayo naye kati ekkanisa tuvudde mu biwempe tutandisa amalwaliro tuzimbye amasomero tukoze projects eziyamba abantu. Ekyo nkyebaliza Mukama. Kakati Musumba twagala kwogera ku maanyi g'ekkanisa. Weewaawo. Olokose emyaka 3 oweereza emyaka 22 olina ekyo kyosobola okwogera ku maanyi si mu byawandiikibwa wokka naye naawe ebyo byolabyeko ekintu kye bayita amaanyi g'ekkanisa. Weewaawo. Ekisookera ddala nja kutunulira nnyo ekyawandiikibwa ekiri mu Temuseewe mu 12. Kigamba nti Pawulo ayogera n'agamba nti mwebaze oyo yampa amaanyi eyandowooza okubeera omwesigwa n'anteeka mu buweereza. Kimu kye nazuula nti bwe nasoma ekyawandiikibwa ekyo nti Pawulo asiima Katonda kye yamulowooza okubeera n'amusitula n'amuteeka mu buweereza. Kimu kye nasooka okuvumbula nti kye tukola kyonna kya Katonda ali tuweereza Katonda omutukuvu. N'olwekyo nga tulina okuteekateeka obulamu bwaffe Katonda nga bwe yatwesiga tuweereze Katonda n'omutima ogutuukiridde nga tuweereza Katonda. Bayibuli egambye nti yatulowooza okubeera abeesigwa n'atuteeka. Njagala kuwa ekyokulabirako tuzze wano ssebo Gondeesi kuvira ddala wansi n'onninyisa wano n'entebe mwentudde mwe mujindaze wano olwaleero era gwantaddewo wano osobola okugamba nti kati nkufulumya. Bw'ogamba nti nfulumya sisobola kuwalira kubanga wano sirinawo buyinza. Katafune Katonda eyatuwa kyova olaba nti neegendeza nnyo nga tuweereza Mukama. Ti Katonda atuwatadde mu buweereza. Tusaba ekisa kye kyongere bulijjo tuwalira obunywereramu n'okusinga okukolera ddala Katonda kyayagala. Emirundi mingi twaweereza Katonda oba abantu baweereza Katonda oli n'atamanya nti omulimu gw'oliko si gugwo okola mulimu gwa Katonda. Bwe tumala okuzuula ekisa kino kyonna nti Mukama atukwatiddwa bukwatibwa kisa Musumba Solomon kimanyi background zaffe abasinga nzibu nnyo bw'otandika ozijjayo buli muntu yeewuunya
naye Katonda gye yagenda atukwekula n'atuleeta kati ate amaze otukwekula bw'ati ate naawe otukwekudde kati otuleeta ekisa Katonda n'obwesige byatwesigisizza kati tubiraba bitandise okuvaayo nze gwe badde tebamanyi olwaleero abantu basobola okumanya nti walino gwe bayita Musumba Nkuusi Christopher so nno nsumidde emyaka 22 crusade nzikubye ez'amaanyi ndabye abalwadde bawona ziba amasomo abasomodde mu crusade endwadde eza buli kika Mukama abikoze naye gwosumbya 22 nze nsumbi egisuka mu 3 bakanda bajuzi nga nze nange mpitawo nga ne bwotuuka mu meeting z'abasumba nga tebakumanyi nze kyekwewuunyako be bantu bendabye abasituse abasajja bootulaga betutunuulidde olwaleero nga gwo basitudde babadde mikono gyo leero tubala balina amakanisa ag'amaanyi abalala balina babeera ne kumpewo ng'ate gwe tebakuwa ng'ate gwobazaala n'abalala n'atya ng'oli bubi n'atya noga nti oyo musumba wange kale bwe tutuuka ku maanyi g'ekkanisa musumba kino ate sinza kibuusa maaso nti media eno maanyi kyekimu ku bitundu ebisobola okubeerera ddala Katonda byaposisa ku mulembe gwaffe guno olaba nti ekkanisa ya Mukama waffe ebeera y'amaanyi nzikiriza nti 10,000 emitwalo n'emitwalo gy'abantu kati gitulaba dakiika eno bawuliriza waliwo abagenda okukwatibwako waliwo abagenda okuwonyezebwa waliwo abagenda okusumulwa ku lwa midiya kati midiya eno nsonga nkulu nnyo ddala bwe tuba twogera ku maanyi g'ekkanisa kubanga okuyita mu midiya olwaleero abantu bategedde Kristo bawulidde enjiri babadde tebasobola jjuulira balaba ebyamagero bye batalabangako Bayibuli ega nti amaaso be gatalabanga n'amatu be gatawuliranga Mukama byatutegekedde kakati bandi bitegedde batya midiya yereese ekintu kati ng'okyali ku midiya ngenda gyogerako ebintu bibiri tufunye obujulizi juzi waliwo omukyala musiraamu Makindye yebbirira ekiro nga ewaabwe beebase n'ateekako ATV n'asumululu n'avaamu entuuyo n'okugwa n'agwira ddala amaanyi ga Mukama ne gamukuba ekigwo yaga nti oba oluusi yagwa ssaawa 5 saavisi weetandikira ey'ekiro yazuukuka ssaawa 8 nga ye n'atuuyanye asumuluddwa waliwo omukyalo omulala yali tafuna lubuto n'ateekako omukono nga twakatandika ti programu TV eno yazadde last week Mukama w'amaanyi kati ate ng'oyogera ku maanyi ga media Musumba okimanyi nti abaayiiya TV abaasooka ogikola bakakensa bagatagata obwongo ekkanisa bwe bamala okukola TV nga bagiyiyiza baasitula tekinologi ne bamuwa ekkanisa oba ekereziya ne baga nti amaanyi ga media mangi ffe ab'ensi tuyinza obutasobola kusengejja biki ebyali badde biyitira ku mpewo kati mwenge ekkanisa oba ekereziya tekinologi wuuyo ne baga nti eryo liiso lya Setaani TV bagiyitanga devil's eye kati ab'ensi TV ne bagitwala kati ate ekyewuunyisa bano abaweereza nabo bagula TV naye ne bazikweka mu bisenge nga balabira eyo mpolampola abantu baleme okumanya nti balaba TV bw'afuna omugenyi ng'akonkona asooka najjako TV n'alyoka avaayo neyefuula nti talina kya kati ekkanisa etuuse okutegeera nti media is powerful is power ng'ate ensi yatwala dda naye ng'ate omukisa ogwasooka gwali gwaffe naye kirungi nti tuzzeeyo ne tuzuula ate tutandise era ssebo njagala kwebaliza ddala Katonda nti bwe twogera ku maanyi ga media nina byentula nti ate era mu maanyi ga media ate era mulimu n'okuyitibwa kubanga kati media nga weziri tubadde tuziraba nnyingi naye nze ntunuulidde abantu bibakola mu kyalo abasajja ba Katonda bakazi ba Katonda bootalabulirangako na ku leediyo naye ng'ebintu byakola eby'amaanyi bikutte ku ggwanga bisumuludde eggwanga ebinene naye nga tosobola na kumuwulira kyevudde ŋŋamba nti media weeri naye ate twebaza Mukama ate naawe kubanga kino kisa kya Katonda essaawa gye tutuula wano sente si ntono omulazi yandibadde asobola okuba nga asaba naye ate gwe n'oga nti essaawa gye tutuula wano eyo ssaawa baweereza ba Mukama Katonda baayise abadde bakwekebwa abadde bali eyo tewali ayamba kamba sikemba gye tukozesa essaawa eno tusobole okulaba nti buli kirabo kyonna kivaayo eggwanga laffe nga tuli omukisa ffenna nga abasumba mu ggwanga no tekibaddeewo abalina TV zaabwe bw'aba taliiko tewali mulala TV kati kino ky'okoze
kuyitibwa gw'oyitiddwa mu kyo. Nze waliwo yaŋŋamba n'agamba nti TV oba oguze ekibanja y'ekkanisa yo mu bbanga togireetamu mulala gizanyiramu nti kuba audience gw'ogireese kati gw'oleeta oyo alyoka agizanyiremu yaani naye ng'ate Mukama atuyise myaka 22 mu buweereza myaka 3 mu bulokole nga tolina ddala kyosobola kwogera ggwanga oyo ani agamba nti obaozanyira tugende mu maaso. Kati njogedde ku kuyitibwa Mukama yatuyita n'atuteeka mu buweereza. Musumba Bayibuli era wetunyonnyola ku musajja gwe bayita Eriya. Eriya bw'amala okuyita omuliro Jezeberi n'amukanga bw'amala omukanga Eriya yadduka n'agenda ne yeekweka. Naye ekintu kino kibikkulwamu ekyokwekweka Mukama agamba nti genda okwekera emyaka yali 3.5. Waliwo awo omuyaga ogwaliwo mu kkanisa ebizibu byaliwo mu Isirayiri kati Eriya adduka yeekweka. Naye emyaka 3.5 Musumba njibikkulirwamu nti naffe waliwo Mukama lwatukweka n'agenda kweka bwe bobanga ajjayo omutwe ebyo ne bigaana n'oddayo nobanga ajjayo omutwe ebyo ne bigaana. Oluusi abamu kale tugezezzaako okwekwekulayo naye gy'okoma okwekwekulayo nga Mukama tannakwekulayo obuzibu gy'ogenda okukoma okubusanga. Manyi nti waliyo n'abaweereza ba Mukama abandaba eyo naye nga Mukama akyakukwese. Kyenjagala ku Katonda nti mu biro ebituufu akukwekulayo. Kituufu nnyo. Nyinza n'okugamba nti olwaleero nze okubeera ku midiya eno Mukama ankwekodde. Kubanga abadde ankwesa ebbanga ddene. Leero bwe mmanga ndi ku midiya nkwekuddwayo. Kubanga kyenzikiza nti amawanga ganda eggwanga lindaba bantu bangi bandaba ab'enjawulo ebiti ebyenjawulo bantunuulira kubanga nkwekuddwayo. Naye kimu kyendaba nti eri agenda okwekweka nga adduse Jezebel n'agenda ne yeekweka ne Akabu amunoonya okumutta. Naye Bayibuli etunnyonnyola bulungi Katonda n'amugamba nti kino kye kiseera kyo kati vaayo genda weraga eri Akabu. Kimu kyendabye nti Katonda bw'aba akwekula ekkanisa ogireeta mu bifo byayo asitula ekkanisa ekkanisa egenda ku levo yaayo Katonda aleeta revival Katonda akola ebijja bintu bisatu ojja nabyo. Ovaayo n'amafuta ovaayo n'amaanyi ovaayo n'obuyinza. Nsokoleke kati abantu abalala ekigamba amafuta juzi waliwo gwe nawe bagamba muzigo nga bo babitegeera amafuta kyeki gonzaamu awo n'omulala okugonzaamu amafuta nandigambye nti ge maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Bayibuli egamba Mukama waffe Yesu Kristo ayogera n'agamba nti omwoyo wa Mukama ali ku nze anfuseeko amafuta. Kakati bwe lwakubeerako wabaawo kye bayita amafuta ku bulamu bwo. Kati eri agenda okuvaayo yagenda mukalu amaanyi tayina ekisa tekiriiwo. Waddukira okwekweka ng'olina amaanyi odduka muntu naye ng'oli muweereza wa Mukama. Ate adduse mukazi na musajja adduse mukazi. Naye Katonda amugamba nti ekiseera kituuse kati genda weerage eri Akabu. Avaayo n'ebintu bino bisatu. Kubanga bw'amala okuvaayo Akabu yali takyasobola kugoba Eriya. Jezeberi yali takyalina buyinza ku Eriya. Actually Eriya ye yagoba Akabu. Akabu ali ku ndogoyi. Eriya yali ku kigere. Ow'ekigere ng'amaanyi ga Katonda gazze yadduka emisinde n'akwata ono ow'endogoyi. Kati ssebo nze ŋŋamba bwe nti ekkanisa erina amaanyi gaayo naye oluusi Katonda aliwo ekiseera ekituuka n'abanga akyalese atuteekateeka kubanga buli generation ssebo twagale tugaane emabega awo wabaddewo generation ezaaliwo tujjukira omusajja wa Katonda Mukama gwe yatwala yaleeta revival y'amaanyi nnyo ku ssaawa ya Queen walifejjukira balaga ekkubo waliwo ekyaliwo eky'amaanyi tuzze tulaba ebintu ebibeerawo nejjukira nti buli mulimu Mukama abaako baateeseteese kati abantu bano babeera ateeseteese asooka n'abakweka naye bino by'okutukweka oba n'ebibuuzo bingi oga naye Mukama obanze tewampita ddala Katonda omumanyi Mukama omumanyi n'oyagala owaguze oluusi ekkanisa olabanga etagenda abantu olabanga abatajja abajja Mukama bakuleetedde beebo oba okyapangisa n'ezipangisa nazo ne zibula nimubamu n'abakubuuza ebibuuzo naye ddala musumba waffe Mukama yaggamba ki nze ekyo kyali kintuuseeko akawempe ke nasooka nako bwe kakwata omuliro ne kajja omu ku baweereza omukadde gwe nali neesigira ddala yalinda ne kajja naye nalabanga ntabuddwa n'aŋŋamba musumba ninayo ekibuuzo naye ojja kigumira naŋŋamba musumba mpaayo akaddi kubanga nkyenyweza nkikubuuze konze bwenyweze
naŋŋamba musumba wawulira ki nga mukama akuyita oba mukama ddala yakuyita ekkanisa eyidde oli luddawa oba ye yennyini nnyiniyo lwaki tataasiza kkanisa naye awo wonna bwe nafuna okubikkulwa nti mukama atukweka naye ebiro bituuka mukama n'akukwekulayo ne bw'aba akukwekuddeyo akukwekulayo n'ebintu bino bisatu. Actually si kkanisa yokka n'abaweereza, kino kikwata ne ku bantu aba bulijjo. Naawe oyinza okubanga okwekeddwa. Weebuuze ebibuuzo ffe bye twebuuza ng'abasumba, nammwe bye mwebuuze ewammwe. Bizinesi egaanyi, bakugobye mu kizimbe, obufumbo bugaanyi, omwami akudduseeko, gyo wali yatukubidde essimu nti omwami anziruseeko andekedde omwana, ntandikirawa. Naye wabeerawo ekiseera ekyobujulizi. Tugende mu maaso. Ovaayo n'ebintu bisatu. N'ebintu bisatu. Twagambye ovaayo n'amaanyi n'obuyinza n'amafuta. Ebeera ku bulamu bwo. Kati bw'avaayo n'alyoka Akabu amwaŋŋanga n'amugamba gw'otawanya Isirayiri. N'amugamba sinnatawanya Isirayiri. Naye bw'atuuka mu bano banna abalala, bo baagondera Jezeberi ne Akabu. N'abagamba olwaliro mumpulirize, ali ku lwa Mukama dda sayidi y'eno. Kubanga ekiseera kituuse Katonda okweraga nti w'amaanyi. Amiina. Ekiseera kituuse okwawulawo Bayaali n'okwawulawo Katonda. Bali bannaffe abamu baali bamaze okkankana batidde ne mu kkanisa tuba nabo. Ekkanisa ng'ekankanye, ebiseera bikaaye si byangu. Naye Bayibuli etunnyonnyola nalyokaga mulituusawo okuttaaganaaga. Olwaliro kinaamanyika nti mu Isirayiri mulimu Katonda. Musumba kyensaba ensangi zaffe zino. Ekkanisa ya Mukama waffe yagigula na musaayi. Ekkanisa si nnafu, waliwo amaanyi. Emijja egyakuba Yesu Kristo gye gituwonya. Ebyamagero mmere y'abaana. Nzikiriza ddala nti tuli mu nsangi zaffe, mu biro byaffe Katonda wayagayira okutukozesa, okutusitula, okututwala ku leeva endala. Naye Katonda ng'agenda okutukozesa, tuteekeddwa okuyimirira ekisookera ddala mu butuukirivu. Eyo nsonga nkulu nnyo. Ebyandika byogera mu Isaaya 5:4 nti mu butuukirivu mwe munaayimanga okunywezebwa. Katonda nga bw'azze ng'atukwekulayo, nga bwe nagambye nti nze ndaba nkwekuddwa olwaleero. Katonda nga bwe tukwekuddwa, ekyokulwanyisa ekisooka butuukirivu. Kati obutuukirivu buno nga mazze okubaawo, tutwala ebyokulwanyisa byaffe bino byatuwadde ebisatu, okujja okwaŋŋanga Babayaali bonna abadde balumbye famire z'abantu, abadde balumbye ekibuga kyaffe, abadde balumbye eggwanga lyaffe. Ebyoto ebyo tetugenda birumba n'amaanyi ga mmere, naye tugenda birumba n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Kati kino katukigonzeemu. Oyinza ogamba Bayaali omanaga oba ekyo olulimi kyolwo. Kati mu nsi yaffe tuyina abantu abakola ebintu ebyenjawulo. Abalala baloga, ne basamira, ne bagenda ku nsozi ku lw'ebibuga, ku lw'eggwanga, ku lw'ebyobufuzi n'ebirala. Naye amaanyi ekkanisa geeyina okuzikiriza ebyo si ga muzannyo. Kati ekigambo kya Bayaali tujja kuteeka mu lulimi lwaffe ffe lwe tutegeera. Nina ebyokulabirako bingi. Gambye ensumba ali ku 5 emutundwe. Olusozi olwo lwaliko gwe bayita Kigaanira. Kati ng'amanyiddwa wonna nti lulwe. Abakazi bayitangawo nga bambadde beesibye amabere gagendera bweru gati. Bagenda n'emmindi bazikutte bagenda bazifuwa misana. Juzi ng'oli. Nnaku zino. N'ebyoto by'abasamize nga gyebiri. Ne tugamba naffe katulwalamba olusozi. Ne tulumba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tetwalumba na mutima, twalumba ne Yesu. Ne tulumba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ne tukwata essaala ku lusozi. Naye musumba otuuka ku lusozi kalina ze bazimba kaakati. Kigaanira yavaawo. Tebikyalina maanyi. Olwo tokyayinza na kwogera nti waliwo baasamiriranga. Tulaba basitula kalina, bizimbe by'amaanyi ebisituka, abantu babeera ku lusozi, ebikomere eby'amaanyi bizimbiddwa ku lusozi. Lwaki? Kristo yawamba. Ekkanisa ya Kristo erina amaanyi. Actually, ffe Bulenga, we twajjira Bulenga, awo wooyingirira ku kyaki kwennyini, waaliwo omuti. Okeera ku makyanga twasuze mu kusaba, osanga embugo, osanga endeku, osanga ebibbo, osanga ne baga nti omuti gwagaana tebasobola gutema, guvaamu omusaayi, simanyi kukola gutya awe Bulenga. Naye nga Bulenga kifo kyasiraana, nze nasooka okuzimba mu kalina essomero nga obuyumba bwonna kumpi n'ekibuga naye nga kiringa ekyalo ekyeyo Mityana eyo munda, naye nga ogwo muti netugulagira gugende ku ttaka kiri ne guvaawo. Era olwavaawo olaba Bulenga bwakulaakulana, abantu bakatandika okutegeera nti ne Bulenga naye gyali, naye ago maanyi g'ekkanisa. Kati bwe tugenda okulaba ku musajja omulabo Mr. Peter
Peter omujjukira bulungi Bible yemwogerako bulungi nze bwe njogera ku muvubi kyenjogerako sebo nkitegeera 85 86 ndali mu kizinga ng'ovuba nga nvuba Sumba ng'ovudde nga nvuba kati gye nnali nga ndi mu kuvuba bino ebintu bye nnalaba emyezi 3 gye nagenda okumala engeri gy'osika bwoti erya bagiyita nkasi wano wazimba muno kyokka nga n'okulya kwotadde essowaani embagiteekangako engege 3 abanga 4 naye nga buli ssowaani engege 3 wakati we 3 n'ennya oyo muntu omu balyoka baddira engege zino baziteeka mu miwogo ne batokosa memu n'amasavu kye bayita ekibeero mu lulimi lw'ekivubi kale balyoka bakusima engege ezo 3 oba 4 n'emiwogo gyo n'otuula n'olya n'olyoka okwata enkasi kakati lwaki ndeesa ekintu kino okuva ku Peter muganda wa Ford yesu obulamu